Yes, Yasini simumanyi, Natalia ya mumanyi. Echi yangu lera chinene. Nyo, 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 nyo. Nyo. Era niko wendi kwa bananga abo nomegadi bayimbi banange aliweru mawanga yasobola mu bonna ne bomanya abali kuna kubirako ko muganda wange bebe kulu esimu nangamba players byoyitamu naffe betuyitamu ffe tuli eno gulu by the way nokulya tetunalya bebenga yagamba bwatu bwe yanziramu naye nga nali sikisuubira kubanga yali yansangako ejjinja eyo nitwogeramu naŋŋamba nja kuyambako bwekibwetibwetibwetibweti nali sikisuubira ate tiyeddamu kungoberera nti ng'omuntu yabadde ankubira esimu ng'alina obwetaavu alina kyayogera kaze mukubire yakiyiseemu atya kyekyembeera nti okwemanya nokukyegera abantu bemanyi betegeera bokka kasa beefunira ebyabwe bo ne babeeroke abamu beerabira bannaabwe oba okitegeera jegera kuba bebe kutumanyiganye si myaka ebiri si myaka esatu si myaka kumi si myaka kumi n'etaano wabula emyaka nga abiri mu etaano mukulu yasinga obubaka bwange nabulaba bwatikka Natalia Hozi era omuwala oyo bwe mwogerako omuwala oyo yakyusa obulamu bwange mu ngeri emu n'okuba nti ninako endi wonsanze endi n'ebyenkola bino byentandise okukolako byonna Natalia oyo Hozi webale nnyo Yasini sikumanyi Natalia yakumanyi naye kyonna kye wakola njagala kulabako njagala okwebaza bano njagala okwebaza General Megadi mu United States of America njagala okwebaza mwana mulenzi Prince njagala okwebaza Mitanda ku Luzzi njagala okwebaza Eddie Kenzo njagala okwebaza Pastor Wilson Bugembe njagala okwebaza Senga Sebanga njagala okwebaza Kansala Mpaji oba Eddie Mpaji Nkolo former Kansala w'Ekiringete njagala okwebaza Kansala w'omuluka guno gw'emaziba ayitibwa Emmy Mpaji Junior njagala okwebaza Kansala Moses Mpijawo njagala okwebaza Mayor w'Empigi ono Mutexi Butebi David njagala okwebaza Honorable Hilary Kiyaga naawe ku mulanga guno naawe bakansala mwenna bemmenye ku mulanga guno ogwawaka ogw'ebino njagala munziruukirire naye ate nga mbeebazaako ensusu ku ebyo bye mukoze so far okubaako at least newenkola ki newentuuse ndaba gyendaga ate muŋŋumizza mumpadde amaanyi so okuva lwe baakudduukirira abantu abo lwavaayo omulanga yasooka okudduukirira nno andu beno mukivuka yakola bw'ati yampereza ensawo za mwogo wano ensawo ya mwogo ngerimu ne lumonde namba naye nagisanyukira nejjukira ne mukyalo yasangibwa nga nange byenina bingi biki oluusi ebiyinza otuyamba nga ffe ab'omukyalo ŋŋamba mmwe abaagala oluusi otuyamba ffe ebintu ebisinga otutawaanya mu biba bintu kati nga ojjukira bw'obeera n'abaana awaka buugi ekyegera sukaali naye si mmere so nasiima naye nkugamba yeyasooka okudduukirira omulanga gwa covid kitegeeza ne mu ofiisi omuwala yali tannafulumamu kuba baamugyamu ofu naye yali tannafulumamu kakati nga covid yakajoli yasikola ki yasooka Eddie Kenzo n'abeera wakubiri Eddie Kenzo bw'avaako kansala oyo gwe bayita Emmy Mpaji n'abeera wakusatu kansala Emmy Mpaji bw'avaako omwonoono covid Mitanda yasooka ng'alabi kiriipu eyo kuki n'ampeereza emitwalo etaano tegera Mitanda nangamba nange embeera si nnungi kuba munaye ye bujjukira mutegesi wa bivuli mutegesi wa bibe mpati ebbaala tezikola nangamba naye kinkutteko ekikira ajaluna nansuubiza oyo ye tatuukirizanga ajaluna buli lwe mukubira ŋŋamba players ate kati tufiiriddwa players kati kankuddemu enkya players aakala naye players oba yankwasa bubi wagwayi naye sente enjazikuwa
kugamba ye mulinze nkulinze ne kati wagwai seto jazipa nkulinze ajaruna mukuru wange misa akisema kula awo yote yampuliza tamanyi bindi ko ndoza naye nga nkimanyi nti yabiwulira kubanga nali ntole okwetikaeki ekikutiya ne nkikuba ku ki era bw'oba tokyalaba munno era omanya waliwo obuzibu obwakolaki omunoonyaako sebo nnoonyaako misa akisema kula muganda wange baby rich nawe ku hoteli bwentu bwe nakola ngaekikutiya nakikubawo bw'oba tondaba lwaki tonnoonyaako basi kyalibange tuyige onnoonya ku bannaffe nga nange wemba noonyaako kubanze bwe ndi wembadde nga tukyatambula nga olinga emmotoka tebanakisiba biki ngamba noonyaako buli ali gyali nagambye abantu ku kikumi siri mu kulangira ku kikumi ba artist nga ba regend bakubuulireyo besinaleetera kiwagu kya mmere oba kikolo kya mwogo enkya be mba nteekerako ku basi kugundi esooka ku pick up esooka mbaleetere mbadde ngezaako kulambula buli muntu waali ne waabeera era ne ntwalayo ebyo bye nnima mbalageti ekyalo bino bye bikola ki bye biriyo bye bivaamu nze njagala omuntu aveeyo awakanya ayogere obanga simugamba nko nti nkyalira waakiri otwaleko mu mmotoka so tubadde ku nsonga nti olina kyotuuseeko oluva omulanga anti kakati omulanga guno nguli omuntu prince yampeteza akasana nagamba njagala kulaba mu bbanga eriddako nga tokyalinnya mu ttaka gula enku oyo ekyebubulooka obukola ki obuliwo tandike tutandike ennyumba era nansuzanga nti ajja kujja mu December waanaasanga ntuuse wonna naye wajja okunyongereza oyo ali mu America kati newabaawo omuntu mulala yajja na megadi yangamba kano ke kabaddewo n'akaweereza gattako ekyo ekyebbulooka olabe ng'omulimu gwo gutambula bulungi olabe ng'ogezaako okukyusa naye tujja kulabagana ako ke kabaddewo mu budde buno naye naye asuubira okuddawa wano bantu bangi nnyo ku ssimu abansuubizza ne bagira mpozi njagala okwebazaako mukulu Yasini Yasini ono ali mu famire ya Ham Yasini ono mukulu Yasini obubaka bwange nabulaba bwatikka na tayahozi era omuwala oyo bwe mwogerako omuwala oyo yakyusa obulamu bwange mu ngeri emu n'okuba nti ninake ndi wonsanze ndi n'ebyenkola bino byentandisokolako byonna nataliyo oyo mozi webale nnyo ayagala nakukaali kimpitiryako Yasini sikumanyi Natalia ya kumanyi na hicho nacho wakola njagala kulabako mukwano gyange munsonyiwe bambi munsonyiwe nnyo munsonyiwe It's okay. Yembera je tuita mweyo junior. Ewa ya kolele chintu ni chikusukako. So chivira u. Libe re sanyo atira no uliranga. Waziga gabaga kuitamu. Yes. Yasini simumani. Natalia ya mumani. Echi ya angole. Chineni. Nyo. Nyo. Era ndiko wendi kwa bannanga abo n'omegadi abayimbi bannange aliweru mawanga yeyasobola mu bonna ne bomanya abali kuno nakubirako ko muganda wange bebe kulu esimu nangamba Players by'oyitamu naffe bye tuyitamu ffe tuli eno ggulu by the way n'okulya tetunnalya bebe nga yagamba bwati bwe yanziramu naye nga nali sikisuubira kubanga yali yansangako ejjinja eyo ne twogeramu naŋŋamba nja kuyambako bwekibutibutibuti nali sikisuubira ate tiyeddamu kungoberera nti ng'omuntu yabadde ankubira esimu ng'alina obwetaavu alina kyayogera kaze mukubire yakiyiseemu atya kyekyembeera nti okwemanya n'okukyegera abantu bemanyi betegeera bokka kasa beefunira ebyabwe bo ne babeeroke abamu beerabira bannaabwe oba okitegeera kitegeera kuba bebe kutumanyiganye si myaka ebiri si myaka esatu si myaka kumi si myaka kumi n'etaano wabula emyaka nga abiri mu etaano so namukubira ne mubulya kusaga eriwo ne mubulya ku mbeera yonna eriwo bwato bwe yanziramu naye tatwalanga budde okuva lyo yavaayo eggulu ne bakomawo nga bava okusoma saba okusoma
takwa rango budde kudamu kuganti omuntu ne yali ankubira kintu kino yakimala atya ali atya era alimirida atya ne nkubira DJ Michael bayeta kwata simu yangu ne nkubira Honest bali runo ne bebankubira bali ne mchalali manamakula nga bali ne ne sala zawedde mchalali manamakula nga mba weteketeke players twagala kuno neyo tukunazeko echi bizibwe ebyo nembera yo naye watukotya mu mbere yo nonto ngamba no end yet yegundi yakujayo muga mama ononso nyuwanti omuntu olusi katugezewo ofirwa olema nokubikira olusi mugwano gwo naye nga mwe munzudde kati mama mutandikirawo nebangamba okunnona na guno gwaka tebannonanga okujja kwa Honest namukubira kesimu neinzira mune musinkana yaine ebintu like a person ebintu byayagala okumpa nabimpa byayagala okumpa person nga ye byali bintu byayagala okumpa kubanga babuulira mune mbagamba nti oli waabaayo nengo yenkadde ku kyalo kuno abantu kati bankolera wano mu ttaka lyange oluusi naye nga mba ebintu ebyo mbifuna kuva mu baartist bannange bentu yatwalira ku bifuluzo kati abantu babikolera kuno ku kyalo era bakimanya nti mbeera nabyo kati Honest nampita ngaayi naye ebintu byakuŋŋaanyiza byayagala okukola ki okumpa nampita naye kiri kye baayogera okunnyamba musical eba okunnyamba okukola ki kyakomaawo kubanga baayogera baali balina shege na maaso eyo yali iponsa yaleberako nga ndowooza nalina okubanga mpafoominga wiiki gye nalina opafoominga yenyini yenyini maama alima yapafoominga era maama alima ng'olwaŋŋumiza ŋŋambya nze nabagambye babikenga ekintu ekyo bakukyusaamu katono players tusobole okubanga at least weekyusa mu nnyambala muki wiiki ng'emu wiiki bbiri tusobola okukola ki okuteekayo okyegera econcert eyo ebadde esasula omuntu ng'asasula okuva ku miliyoni ebbiri satu nnya paka ku ttaano kitegeeza kubanga babawa baatugamba abadde bawa miliyoni bibiri okutegeka concert eyo so nali nsuubira nti at least abantu abo bwe bandivuddeyo babalunywa bonna nabakubira essimu abakiriko baserugo nabakubira essimu ne bagamba ne ndi mu mbeera bweti ne bweti naye bampadde essimu zamangambe mukiriko wemmeti bampeyo sho nekire balunywa nangumya nangamba tukyogerako era tugenda kibaako kati wiiki ate maama wanyimiririza ate ŋŋenda okunyimirira ŋŋenda okuwulira ku wiiki nga banga ye yayimbye nesiyimba paka ne kati tajjangako wano katembe kati okwo ne kugattibwako mutabani wange Moshi Moshi nze mwana wange mwana wa mukulu wange Moshi awulira ku TV nga puroguraamu egenda maaso eyo natalia be baakwata abagamba bempostinze bibi taata wange ali capable ekimala anko wange ali bwati musajja mugagga ali bwati nembuuza nakubira mutabani wange nga wayiseewo ebbanga bali nga baŋŋaa nti omusajja yatulwanyisiza ku ki ku mikutu ng'atugamba mulimba bino byemwogera ne byemukola ndi bulungi ne mugamba waakamala bbanga ki Moshi nga tompuliza banga tondabako ng'ate n'omuntu mwawukana naye enkya ne bakubuulira kyali leero ekitegeera kiringanga kufa olwanaafa muwawukanye naye leero naye gwakamala bbanga ki nga tompuliza oba nga tondaba ne mugambe ne embeera ekituufu gye ndimu abasajja be bapositinga ebituufu siri mukusabiriza oba mukwemuliza bbanga ki nga mwabaalabaawo ku TV basebo oba banyabo nga wali ondabyeko mu TV oba mumawulire nga nnyomba ne muyimbi munnange nga wali ondabyeko mu mawulire g'empapulo banga nnyombo banga nkola ki nze kennyini saayagalanga kwerabisa era sibeerangamuko mu mawulire mu bintuntu byebit ebitali bituufu ntegeera okuva edda nedda naye nga abamawulire bonna bakyali bange bangi n'amasimu ngakola ki ngalina ekyo kikulaga nti saagala kwemulisa wabula embeera etuuka okuba ndi nyimirira mu kamera ne njogera bino eba ennyinze basibule basibule junior wenyinze n'olwekyo wagamba ogenda kujja wendi waliwo Moshi laga nja kujja woli anko tulabe engeri gye tukiyiyamu kuba nabimu ne mugamba balito banenya baayogera ekituufu baakola ekituufu ekiriwo waliwo musita owaliyo nairand musita wagamba ogenda kujja maneja basiima muli ku ki kamiliyoni mugambe yes gye ndi eno naye mujjeeyo mumanyire eddala ekituufu ekiri ku ki ku gulawundi njagala okuddamu okuyita pulezidenti pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne ttiimu yonna nange nzize nkola nkoze ebintu bingi bye bajja okwongera okubibalaga n'okubibawuliza bye nzize nga nkola naye kiki bwe budde buno namuveeyo ekitegeera mutukwatireko ate tuleme okusigalawo ng'abantu batuyeeyahe mubadde bwe muti kati kino kiri bwe kiti mubadde bwe muti biri biwedde ebyobufuzi naye kati abantu obuntu tuli ki ekitegeera ebyobufuzi biwedde naye tuli ki ye tukikuumye tutya okulaba nti naffe tubeera
mu bantu nga tweyagalira mu budde buno. So kakati ebyo nze nkube mulanga eri mwenna mikwano gyange abantu bangi batahiya autoparts eyo wakiseka mikwano gyange bangi bali mu mmotoka omubola shidi autoparts bangi bali eyo mikwano gyange mwenna muveeyo buli omu kyasobodde nabagambe namba yange eri 0752 59 648 endala eri 0779 9 648 mikwano gyange abali ebweru abali America, abali United States, abali wa munzizo na abali mu UAE, abali mu diaspora mu namba ko la. Munkwate ko, munkwate liko, mtukawe munja gala ambe, gowonja gali zambe. Mbasi ulanga mbaga manchari ye katende, mayo ziri 17 ku Masaka Road, uwete lawe baite kabule. Uruwe te kabule, uba mwana mtoba mchoba mkulo mkulo mga nyenda kubanga banga denize wa master player, soba jiba igirigiza haba hindi. Oba abayimbi gye batera okukyala ne bannamawuli bajja kuleeta butereevu wano mu kifo kino olabe ebiriwo bye njogera obirabe bye nkola obirabe ate naawe oyongerewo amagezi go n'ekyonooba osobodde okumpa oba sekyokunoonya Kisubi Jackson ono oba okunoonya owamawuli ena n'omugamba njagala omperekereko nze nange mpeeyo kino naye ng'ensi erabye nti players nkimuwandaaleme tuwogerera kuba abamu mukitwala nga aboogerera bwe nzijayo ku ebyo bayimbi bannange bye nkwatiddeko ama munkwatireko sinza asabirize nnyo naye mbaga ama munkwatireko DJ Kikofiira gwe yesulideyo gwa nagamba ekiwulira n'ebyo n'obimanyi olina ky'otumanyi so kati nsaba bakwano gwange muveeyo ii munyambeko wano tulabye nga mbeera tetefuuka nzibu nnyo nnyo nnyo.